Of course nkubuza ko nnyo gwe ali ku Jaminant Yugi naye nga jjukira nti no information ate gyentanisa nayo y'omwana mulenzi wali King Saha nga bwali mu kuleeta ate oluyimba olwa Revolution ate olupya muganda wange gwe alaba Jaminant Yugi naye nga jjukira nga sinnakuwaako ku mboozi yo muganda wange oba nga sinnakuwaako bumu ku butambi bwa King Saha ngenda sooka ate nkulozeeko wali ku Gravity omutujju muganda wange gwe alaba Jaminant Yugi Gravity omutujju era nga bw'abadde annyonnyola munnange wali bwe yannyonnyodde wali mu press conference era nga Gravity omutujju yeeyongera mu maaso okugamba nti nti newankubadde nti nno ekivulu kale kyamusala oba nti nno ennamba gye yafuna ku luno tiyali nnyingi nnyo okusinga nga ey'omukwepinca konsati nga abantu bwe baali abangi muganda wange naye nga Gravity omutujju ayongeddeko n'agamba nti nno ye mu kulaba okukwe ennamba gye yafuna erugogo mbuno ye alabanga yali nyingi nga bw'oba ogitadde eri wa Mick Wine ate ebeera nnyingi nnyo neebooga kakati nga mukulaba okukwe ye agamba nti nno nti abantu abaali ewuwe nti baasinga abaali eri ewa Mick Wine nga kyagezako okugamba kakati nno munnange ate Mick Wine naye n'avaayo n'asuula akatambi era nga bw'okalabaawo era nga ali mu kulaga abantu abaali ewuwe muganda wange ng'ali balaga muganda wange era nga bw'olabaawo akatambi kakati jjukira nti no babadde wali mu kujooga nga bali mu kucelebratinga era nga bw'olabaawo ennyama wali omucomo wali wonna kwegamba ate bo bayisiza ate ebivulu wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminant Yugi naye nga bwetyo ate embeera bwetambudde wali ku Mick Wine ne Gravity omutujju naye nga ate awo nga nfuddewo muganda wange nkute information wali eya King Saha beeguddeko munnange wali ne Chris Evan era Chris Evan amuleetedde wali enkoko wali wonna kosa n'amatooke kosa ate n'ebintu ebirala muganda wange gwe alaba Jaminant Yugi era nga obirabaawo kakati ebyo nno nga bikyagenda mu maaso wali mwana mulenzi wuuno avuddeyo wuuno ali mu kusumulula oluyimba olupya bannange simanyina kumanya naye nga wuuno King Saha avuddeyo era ngenda kubeera nga nkunozaako ku luno oluyimba osooka olabe kyosiga gwe kyolikungula muganda wange gwe alaba Jaminant Yugi wuuno King Saha avuddeyo wali ennakawuka babadde wali nnakawuka nga bali mu lusettinga wali ate wali wonna ngenda kubeera nga nkolekera ate tuni eno ate nja kuba nkomawo mu maaso awo Atasirikate ya wangula Choli kungula Chosiga kwe choli kungule Mukama ya yogera Chosiga kwe choli kungula Atensi